Leero gweze omwezi mulamba kati nenaku ziri mwenda bukyanga kiteeza abumbulukuka ettako eryambulu olwabumbulukuka mu kiteezi era nga sebo sitako yo kasasiro kasasiro manyo ja kulima abantu ntitaka kati tuchiite kasasiro siraidi gweze omwezi mulamba okuva kasasiro yabumbulukuka mu kiteezi era nga mu wiki bbiri kyazuulibwa nti nno nti bajjayo baziikula emirambo gyali 35 gyasobola okubeera nga gizuulibwayo naye okutuusa n'ebbanga lya leero abantu baayo babeera babadde nga basanga ebizibu ebyenjawulo gavumenti ezenga ebasendera amayumba nga babagamba nti nno nti bazimba mu ntobazi ne babeera awo tebalina kyakulya ennimiro tebalina we bakijja balala ekyokulya kyafiira mu nnyumba abaali bakayinawo akatonotono abaana tebakyasoma yali atuweerera yafa kati byebizibu ng'ebyo ate bye bakaaba omutte nti awo bye bakaaba kati ate obuzibu obulala bwe basanze nti baneeno abayingirirwa amazzi boolabaawo n'abalala be baamenyera ennyumba gavumenti ebimu ku bizibu bye basanze nti bo ate mu tenti ne babakkirizaayo okitegeera mu tenti babakkirizaayo tebayina wakubeera bano be baamenyera omenyeza amayumba bo mu tenti tebabaagalayo tebabaagalayo era n'ekyokulya tebakigabanako kiri kyabali ekyo ekyokulya ekibeerawo kyonna tebakifunako so nga balina abaana abasinga balina abaana tebalina zibasomesa tebakola kati bali awo basobeddwa ate nga yemu tukyalinamu n'abantu abakyabuliddwako ebyabwe emirambo gyabwe bibeera byasigalira tegiba mirambo abakyabuliddwako abantu baabwe kaakati nga bakyayagala ebyasigalira era okuyiikula kuzzeemu greda ezisoba mu 10 ziteereddwayo nga ku luno tebali mu kusenda busenzi nti nno nti tolako oba genda wali erinoonyako wali tusimesimekaawo bali mu kusenda nga bajjirawo ddala nga batwala eri ng'erawo olabaawo nti basendera ddala kusima paka ku ttaka kati mbuuza basima batwala wa abasima era bazza wali eri wabbali basima bazza wali eri wabbali lwakuba nti nno tekyenjawulo ekirimuko waneeno nti basimira ddala paka ku ttaka si byakuneeno nga we byali luli eri mu kusooka nti nno nti nga bagenda balondamu nga basipootinga ne bagamba nti nno tugendeko wali eri jidongo abajidongo baali babeera wali togerageranya na linnya lyotamanyi abajamaika ate omujamaika abeera atya ekiteezi keza kumanya nti semakula kale kizza ne bagamba kizza yali abeera wali oba sekyanzi geranya namanyi oletamanya gotamanya kakana kati nga webatwebaali bakola nga basima nga bagira bugizi ne bagamba nti nno katusime waneeno waliwo gundi tusime wali eri waliwo gundi kati nga basima ne basendako ne bagamba nti nno nti oyabuze tukwate omulala naye essaawa ya leero bagenda bava kumu ng'abali akatogo bava kumu ng'abaluka omuguwa gwa ditaacya wamatu abatuuze bakola soko tuwa abatuuze soke tulabe ekiri mu kiteezi tetwagenze meeting bazadde baffe bagenze mu meeting tetulina wakusula wokusula batuwawo bubi n'omuntu eyatuwawo era naye yeetaaga ka rent yeetaaga ssente tetukola tutyawo tuli stack nagula wano 2013 ntandika okuzimba 2015 buyambi bwetubwetaaga kuba ennyumba zaffe naawo ozirabe ezizino waneeno zaagwa tetulina wakubeera amayumba tukyagalimu olw'ensonga kati bw'ogenda ku kampu bakugobayo kati zeyina abaana 6 mbatwalibwa bwe bata amazzi juka kateeka kyasengejebwa kivundu otuukaano ssaawa nga 12 n'obanga okusoa ina tuteeka lugoye mugundi mu nyindo baba bawulira nga ekifo kyaffe bakyagala batusasule nfunyonyonyo muganda wange agaaaana bawaawo bagaa n'okudda ku ssomesero bassente kuba kasasiro bwe yagwa mu kitundu abantu bonabona badduka mudda sente tewali muganda wange byona tukukasiza mukama katonda yamanyi kulwessaawa zino abaana batudde waka ekyokulya tweyiya bweyiya naye naffe bandiriddeyo ne batuyamba tente eyo abasinga batugamba tuli bayaaye we bagenda gamanya naye tetumanyi genda kudda naye tutunuulidde gavumenti kyetugamba tetugaanangako kututwala tubaala kasajja n'atubala bulungi natuwa sente bakezeekanisa baye twaziyo emizigo gy'abapangisa nga nte kenyini kamwakoogera nga twateeka emizigo gy'abapangisa omuntu ojjamu akasente akaweerera abaana mu tenti gye baatusindika mu tenti bakoze ku bantu abasula mu tenti bokka ndoogo okirabye
abantu sikulima embeera muganda wange miranga myerere era waona bwonyo butasenga mu kitenzi waveza zamaika notagenda mu kitenzi kubanga wandi baddo mu kwabo kumbuyaga ezikunta ezikaza zetwambala oba kubakaaba naye kandi kubasasiddeko nnyo kyolina okumanya nti obuzibu obuliwo obuli nti abantu abamu bagamba nti bafiirwa abantu baabwe kyokka tebalina bujulizi bulaga nti omuntu wange yafa because talina mulambo kyekyo kyennyini kukitundu tekulyamu manjukira ebintu by'etawuni abalala oza n'okusenga wanu nga wakapangisaawo omwezi gumu ne chairman tamumanyi kubanga chairman yasokotegera abantu b'omu kitundu oba wakatuuka chairman yasokotegera n'atamanya gwe wali naye nakyo era kisoboka kubanga abamu bajja ku bitundu najja ne yeewandiisa chairman n'amutegeera n'abeera kaata omuntu gw'aleeta atera chairman gw'atamanyi kati n'abeera nga abanja omuntu oyo naye nga tewali amugamba nti nti waali saako ne bakawenja kakati eriyo bakawenja nga bo tewali waagenda kola ki kunoonya bebagamba babuyisibwa.